Okusinziira ku kiwandiiko ekifulumiziddwa omwogezi w'amagye Lieutenant Colonel Pade Ankunda, Lieutenant General Guti agenda kutandikirawo emirimu gye mbagirawo. Lieutenant General Andrew Guti abadde yakava mu ggwanga lya Somalia gy'aludde ng'adduumira ggye ekkuumaddembe. General Guti yafuna okutendekebwa ekimaka Senior Command and Staff College mu Jinja. Nga May 12 mu mwaka gwa 2012, General Guti lwe yasindikibwa okuduumira eggye ekkuumaddembe mu Somalia ng'eno yasikira Major General Fred Mugisha. General Guti amaze ebbanga erisoba mu myaka 27 mu magye ng'aweereza mu mawanga okuli Kenya, Uganda, Djibouti, Burundi ne Sierra Leone. General Guti ono yasimbibwako mu kkooti y'amagye eno mu maaso g'omugenzi Major General Levi Karuhanga gwasikidde ng'awa obujirizi ku Brigadier Michael Ndoga. Brigadier Ndoga yali avunaanibwa kulemwa kutegeeza bakama be yali akola Somalia mu kulwanagana n'abakambwe ba Al-Shabaab. Lieutenant General Andrew Guti ajjukirwa nnyo mu kulwanyisa abavubuka e Karamoja abaali beesibiridde omuze gw'okubba ente mu kitundu ky'e Teso ne Acholi.